Channel 44 television nze Moses Kanala omuntu w'abantu tuli wano mukwano Kate atugenda kwatwogerako n'abantu baffe n'otukukyalidde emukadde waffe owa Angelina Bookshop abaana ennaku nga 10 eziddako bajja kubanga badda ku masomero naye okudda ku masomero omwana abaako ne byagenda nabyo bye bikozesebwa ku masomero ate n'amasomero gabaako okweteekateeka waliwo agaggulawo sizoni eno naye nga mugabambi gaggulawo naye nga tigamanyi kiki kibalina okukozesa mu field kiki kibalina okukozesa ku masomero gaabwe ag'enjawulo kati wano we tuli wensibuko y'ebitabo ebyokusoma n'ebyo ebyokusomesezaamu omukulu gwe tugenda okwogerako naye ye nanyini kampani zino oba nanyini maduuka gano owa Angelina Bookshop ng'omukulu oyo twayogerakako naye emirundi ng'ebiri netumukyazaako nemusibiza zaffe za Channel 44 n'atulambika omuntu yali badde alina okutambula naye olwaleero tugambye katutuukeko ewuwe twogereko naye atubulire wano we tuli kyekitundu Moses Mulindwa kyagenda okukiikirira olukiiko lwa Kampala Capital Authority nga kimanyiddwa nga Kampala Central ako agenda okwanga agenda Moses Mulindwa okukiikirira ono atako mulonzi we ate bamala okufuna omuntu ow'amaanyi bwati ekima kiba kigonze oba ekitiibwa taata kuwakitinga kubanga asaagala kwekuza emyaka gikyabulamu ekyokubiri merupiya amanyi rupiya zikuza omuntu oli ku Channel 44 ku dakiika eno twagala kumanya we tuli bayitawo batya sebo eno ye mukwanake then Twanka Street and 46 eno duka AG89 ewali Angelina Bookshop. Angelina Bookshop etunda ebitabo nga bw'obiraba ssebo okuva ku mwana atandika okusoma baby genda n'ayingira mu nasale n'agenda mu primary 1 okutuuka ku primary 7 n'agenda ku senior 1 okutuuka ku senior ey'omukaaga. Omuyizi asoma ebyobusawo nurses. Omuntu omukulu nga gwe ayagala okwekulaakulanya ayagala motivational books, omuntu ayagala inspirational books, ayagala okumanya Katonda we, ebyo byonna ssebo tubitonda mu kifo kino. Kaakati okunooteekako olulimi twogeramu Oluganda twekakasa nga tulina ebitabo bingi nnyo ddala ndowooza nga tusinga ebitabo ebisinga obungi eby'Oluganda mu ggwanga alina weebiri awo. Then n'ebintu byonna ebigenda ne offices stationary yenna mbeera nayo ssebo. Owekitiibwa nga tunaba kugenda wala lwaki wasalawo okukola omulimu gw'okutunda ebitabo ate nga bannayuganda oba Abafirika culture yaffe y'okusoma ntono? Ssebo neyanziza kaakati nno okusoma kwange n'okumala okusoma kwange nasigala ndi muyizi era am a student for life. Nsoma ebitabo bino bisinga natandika n'omulimu nga ebitabo byange nga amaze okukozesebwa gavumenti nasalawo ntandike omulimu ogwange naye nali nkyali mu buvuka esente nayina ntono nayina okumalirira kino kye ngenda okukola era nkyajjukira we natandikira mu 84-85 n'obusente butono ddala yali ampa ekifo yambuuza obanga nina ngenda okutunda kuba n'ebitabo byawe Bookshop nemugaa nti mmaliridde ngenda kukola mulimu guno oguli nemanganzirayo waffe Masaka kubasakayo omwami ekirungi akyali mumakindi awo amanyi bulungi yafuuka kitange omulangira Edward Kimbugwe nampa akafo mu budde obwo nali kasasula singa naye yagenda okulaba nga ngenda ntambula mpola nsenvula abaalimu bagenda bavaawo mpolampola bwe nali ntandikidde ebibuka n'embitwala akati mu kukola ennyo okwo ntandika okumanyika bizinesi yamanyika nentandika okuteekawo branches wano zaaliwo nga 6 Masaka Entebbe okutuukira ddala eKabaale naye ng'ekyenjawulo nga bwolaba edduuka lyaffe Bugiriseeti emiwendo gyayo giba gyegimu bw'ogula wano bw'ogula wali Old Park bw'ogula e Masaka neyagulanga eKabaale nga duteekaku transport naye katutwalira emiwendo egibeera nga kyekimu era ekirala emiwendo egibeera nga gibeera ku kitabo wali wayinza kubuzaabuza kyewaguze kati bw'okigula enkya bw'ogula okugyako ng'atuwa publisha kuba disituita nga yakyusira omuwendo emiwendo gya kugisigala nga kyekimu. Ekyokubiri mbeera n'abasitaafu bentendese
engenda nga ntendeka n'abeera nga amanyi kyakola ne bwakikola kitusobola kwagala kuga nti twala kino kijja kukola nga kiri bw'ojja ne lisiti ekitali ku lisiti tukikuwa wabula tukulaga bulazimuga nti waliyo nakina kino naye siyinza kusibako kutwala ekitali ekyakusoma ekyokusala nga bwengambye ndi muyizi okubbanga byonna kati nteeka okumanya nasale esomesa ki primary esomesa ki oleve esomesa ki ereve esomesa ki okutuuka waggulu era mu kukola ekyo kinyamye nti okubeera nti nange ndi muyizi abayizi bange nzize ntambula nabo kati makerere eddala sirinayo sirina mpozi lyovaisikyase kubanga niprofesa naye nga bonna bavudde wano nalekitala ngalinanga bavudde wano abaana asembayo okutoyo ono Angelina omwana oyo yamala digiri esooka akola ebintu eddala naye ebisinga ajja wano kubanga yo okuva mu primary ntambula naye nabali abalala banne bagadde nolwekyo bagamba bwobanga ogenda kwera oteeka okulekawo abanakujjira abuwiri bali baba kyonoonyi kibaduyabwe nayinza obwanikoza kasooki bakwasiza nga okyali mulamu tebajja kwekwasa tebajja kwekwasa balina ebyabwe naye era bwajja naye abeeranga mukozi era afuna musaala nga mukozi bw'abeera wano buwaddemu n'erinnya lya kampani abeeranga mukozi abeera mukozi era asasulwanga nga mukozi bwembadde afuna okuzimbazimba nalowooza ngayajjanga director naye akolanga una ne profesa era twakanya ogenda kufuna kukolera come back owekitiibwa otugambyeko ebitabo okuva ku nasale okutuuka ku university obirina naye mu kutunda ebitabo nga bwe nakubuuziza bannayuganda mose abafirika okusoma kwaffe kutono bino ebitabo ekikuyambyeko okubibeeramu lwakuba babisaba ku masomero oba nedda sabu kaka kiriwo kita bwe natandika nalina ekigendererwa naye sente nalina almost nali sirina natandika na primary yokka kakati kyenakola nga yajjanga okumbuuza ekitabo ekisukka ku primary ng'akiwandiika nenenga nekinaona enafunanga omukisa nenkireeta bayita okuyiribwa kakati bwe nava ku ekyo olwokuba nayagala omulimu gwange kyombuuza naye nakinoonya lwanki oga nti abafirika tebasoma kakati katudde wano kifunzi tukomewo wano e Uganda katudde e Kampala lwaki omuntu tasoma naliko olumu ku ADM omwami eri katumemba wa parliament naga nti senkibi okugamba okusoma naye ffe bitwagala timubirina lwakingambira musuju research tuwala nti kyali kyasoma naye bwe nakomawo nanoonyereza nenzuula ebintu nazuula bigifaani sigenda bikugamba wano naye nazuula nti abantu bwoba obaleetedde kye baagala era n'okibabuulira eventually ojjamu kakati kankugeze bwe nteeka akatabone nga nti ekirya ssenga omuntu omukulu nga gwe oba omukyala ayinza okuganaga nti kaakatunuleko bwe ndeeta akatabo nga kaga nti amakuba ag'okufuna ssente era oli ayinza okwagala okukola ki bwe ndeeta akatabo ne kaga nti okulunda embuzi oba okulunda ente alaba nti kimukwatako ajja kakano olwekyo bwogenda nga obayiga otegeera kyebaagala bwoleeta bayibuli ajja gibula ewawusibani naye bajjaku kakati abantu ogenda obasomesa era moto yakugamba nti bisaafu ebike nti bwendeeta ebintu sibiteekawo buteesi kyova olaba nti kakati olaba bwembitimbye nabiri byenkoze ebimu mbiteekawo nga mwami kanaala bwanajja ajja kulaba ekintu ekimukwatako tugambe bwonoba tokirabinja kikubuulira nti kiri kyogera kulaama ekiraamo kyange entalo zetufuna mu byalo ng'abantu baffe ensisinga zivaayo nti oli tiyawandiika yaliwekabonagandi baseekibi baliraba kye balikola naye senkiri gwomanyi famire yo gwomanya abantu kati omusajja omukulu nga gwajja bwetuba twogera babiri nkubuulira simu naye kino wali okirabyeko nti nga nkunnyonnyola ekirimu mu 10 bennyonnyola 6 bagula kakati nolwekyo entambula yaffe yeeyo kakati kankulage waliwo abali mu cooperative sate waliwo abali mu SACCO esaaku mugitegeera nze simugitegeera esaaku etandikibwawo mmwe esente ezammwe mateeka agammwe ne mugiddukanya kakati bwatuuka okwewala nina akatabo kamulaga nti wandikoze otya okugenda okufuna ssente nga toyise mu bino n'oteekako n'omukono nga tomanyi kubanga gwekyamusa ofuna ssente kati ebyo ebintu tubeera nabyo bikulagirira bwagenda okutandika bizinesi mu ssomero tiwasoma ku bya bizinesi ovuddeyo tolina magezi gonna gonyongeza n'otandika kubiteekawo otandika nesinga omutwalo olaba oyiseeko bino gandozaagumagoba kosi tozibazi benki tegimanyi
naawe tofuna musaala kati ebintu byonna olibulajja bwetugenda nga tumulaga afuna endwadde kati bwetudda ku ssomero omwana ali ku ssomero nga tafunangayo yadde textbook emu okuva ku P1 okutuuka ku P7 siganyi wali abayinza okuyita naye bwogenda okubalira okuyita kwe bakwamubuuba ng'abanga ate kyakulangira bukyangira naye nze njagala omwana asome era muga nti oluzungu titusinga kulusoma mu kibiina nga balusomesa naye oluzungu tugenda tugivokinga nga tusoma ebitabo batusoma ebitabo kakati ekirala ku kyo ng'okyali ku kyokusoma bw'obanga wagenda n'osomako nomala emyaka 3 nga toyongeddeeko ojja kutandika kukka otandika kukka kubanga tiwayongerako tolina kipya kyotadde mu mutwe okukkakkana ng'olemereddwa nga tolina gyogenze kubanga mayindi yo tolina kyogyongerako era ffe tugamba amanyi okusoma nga tasoma ayawukana kino kwatamanyi kusoma amanyi okusoma nga tasoma ayawukana ate amanyi atya okusoma ate nga tasoma anti bwagende bwewasoma wakoma teyongeddeeko kakati kankulaga ekirala esente zofuna ebyena bibi esente zofuna nga omwezi guweddeko esente zofuna nga omwezi guweddeko okulya bulungi zenkanankana n'amagezi yamugirire esente zofuna nga omwezi guweddeko nga wadde olina byokola zigattegatte oli ku mulimu mukama wawe zagende zenkanankana n'amagezi ekyokubiri toyinza kufuna kitali mu bwongo kitegeeza banka yo yonna eri wano kati banka y'omuntu ayimiridde wano yonna toyinza kumpa dakiika 10 nenkulaga ebitabo 5 nga tolina kukweyagala bw'onooba tolina kukweyagala nja kwanda bikyamukyalo kyagala bw'anaaba takinamba nja kwanda bikyomwana kyagala kubanga bino bwe mbireeta sibiteeka buteesi wano nzesebo nekusamyaka munebateesawo musamusaze nyaboleeta ekitabo ekyo ekyemitwalo 5 eyakiwandiisa yennyini yeewuunyiza bwe namugambye after 1 week nkisomye ekitabo kino nikimala kisowa 500 yambuuziza nti obudde obujjawa nabuzeemu nemugamba nti sikankubuulire ekiro mu Kampala bwekitegeeza mu Uganda katonda kiyatuwa ffenna nga twenkanankana watakola katonda takola asubi naye kyafuwa ffenna nga twenkanankana bwe budde anawandika ekitabo mbulyayo bamuyita Lutiba Patricia Lutiba naye bw'oba atandise ekisoma ng'onyumirwa ekiro mu Kampala oyinza n'okutuusa essaawa omwendeze ekiro Munnayuganda I read this book in 3 days and I was done. N'okimalaku era bw'ombuuza ekirimu kyonna nkimanyi kakati kankulage abantu abatawaana mu maka nga bayombagana enkya n'okuyirasiga kiri simple bw'otandika okusoma ebyo byonna obiraba noga nti kino kanaala naye kyamutuukako ono naye yaliko bw'ati kubanga ebyo byebitukuza bw'onsanga wano abansanga ntwalowooza nti I'm coming from well to do family ne ssente zaaliwo but I told you ti saayina mitwalo 5 when I started saayina yali ammanyi biiki nagenda nga sobola kugula packing nga ngula edazini nenjiyita abafunda nezayo exercise books nga sobola kugula carton kati determination ejijjawa fear ojejjamu otya the books are here ekikujja okufuula omuntu omulala ekitabo kikufuula omuntu omulala bwakajjidde wano kati oyinza olugendo lwokuva wano ogenderanda naye nga gwotudde wano kakali kitegeeza bwe nkikulekera naawe esoma ojja kubaako kyogiyemu omuntu omulekera ekikukyako mukama wange nze bannayuganda malabye abasinga obungi baagala kubasomera baagala kwesoma kakati ekyo sebo nakyo tusobola ekibwa tukoze program ku redio ez'enjawulo nga kyetugendereramu kyeki kwagazisa kati fe abamu singa situkyalanga nanze emyaka egisukka 20 singa sikyalanga nga nkyali mukyalo mu primary naye kyetugamba mwana waliwo atandise kati n'omwaka nga wagenda okutwala omwana mu nasale waliwo oyo atwala muzukulu wange anetudde wano banka sibinga miliyoni mu kitundu naye agenda kutandika agenda kutandika wafunyedde nomuzukulu ennyina kakati kyenjagala okulaga mu kino oyo bw'abanga tabadde mu bino tamanyi yona gye bagulya bitabo kakati era ganoga nti ate omuntu yeetaaga ebitabo bwe tulaba tuyiga muteekako n'akuutiza n'ayuza n'akola ki n'afuna oyo omu owokubiri bwe nkuwa ndi kumma okulya ng'oli mwana muwala oba kabbo ka muwala oba ettu lya ssenga olina byewandikoze omusajja oyo tayinza kukola baliriti
That's how I trained my wife. Azaala bebyo n'omulaga kino. Amawulire bagateekako ngaga nti ono yasse munne lwa kibanja. Omwana yasse nnyina lwa kibanja. Bwe bamala amawulire muvaawo bubi. Tuula n'abaana bo bagende nti abayi muno mulabyemu ki buli omu akubuulire olwayiga. Kaakati bwe munomutwala ekitabo. Tewayigiriza butemu. Ate bayigiriza butemu. Mutegeeze nti ono gw'olaba yasse gundi naye wuno baamukutte era ali ku mpingo era kati agenze buzira. Kalabba. Webalino ayiga tebivaako bubi n'ogenda sikulaba kuyisa tivulu walabye bwe tugenda ku graduation zo graduation bwe bampita ng'oli mumanyi simutwalira magana magirasi kitamuwa nti after university ngako katabo alaba agenda kutandikirawo naye avaayo nga yina yeeyagala ate yasomye abalala abatasomangako ne digrii digrii leka abantu bagira bintu byokola seeno gyoyamba ebeere muggwe so sikugwe era bakulwa omwana alinawo kyayigawo era mulage nti obugagga bwo bw'omuzadde obugagga bwowo omwana si zono ssente z'omuwa n'abamu ne batuuka mitwalo 5 gyate ku mwana mmere eyinza okutaba no mugambe nze buli lwenkuwa ekitabo okwadde okusitaabu kati otalina kyammanja oyo Angelina ate ammanja ki amagezi ge galiwa digiri agenda kukumenyanga wabbayo nzibe okuja nga abaziba wange kati baleese obuzibu bw'afuna digiri gy'alina musuubira kumuyamba kumanya kwera bwagenda kwera mu nsi bw'anayisa nze bw'anayisa mmwe bw'anaakola abeere era wano bwe tuggalawo bw'aba yafunye omusaala gw'atagenda kunsaba bw'aba nsabye ansaba ng'omwana ng'asaba omuzadde naye tayinza kuga nti taata mpa kyanyinsabye kufunga ddaala mpa tuwantwala mu ssomero naye namutwala n'asoma primary university n'akimala kaakati musuubira okuba n'amagezi nange aganyamba gokukola byenkola tweyanziza teyanzeege basebo ne banyabo abatulaba tuli ku Channel 44 twogerako ne mukadde waffe owa Angelina Bookshop bw'oba ogitunuulidde ebitabo yagambye alina bya bebi okutuuka ku ba professors kati gwe oli omu ku abo abalina okufiirwa omukisa singa watogoberedde byakugamba ebigambo bye byamagezi ddala omuwala gwakugamba Angelina yatuma kampani eno naleta namuzaala erina lwasooka wali omuzadde ate ye nga muto nnyo okusinga kampani n'abasinga balowooza obaali musekedde yes yasoma kati taata njaga kumanya abakolaganye naawe gwe bayambi otya kati sookere ku masomero amasomero agagula n'ebitabo go gakufunamu gatya ensebo kati amasomero agatugulako mulundi gumu 2-3 okusooka tujja netubamanya bamwe bakumanya ekyokubiri mu masomero gyendi wanyina gyenkoze emyaka egiwera ddala ng'omu kubakulembera amasomero obuzibu mbumanyi obuzibu mbumanyi abazadde temunaleeta ssente eza gavumenti oluusi nazo zizinatuuka yeetaaga ennoni yeetaaga black books yeetaaga registers kati omusomesa oyo azaagula nga ye Moses Kanaala gwe tuzze tulaba ajja kujja nga ettaamu etandika obanga tennatandika agenda tugenda kutandika n'abaana ssente bakyasireeta naye twandyagadde ebitabo bya miliyoni 4 kati tulinako emu kakati essomero lyogedde nze sigenda diddamu bayinza okudda wano ne bagaa nti ate nammwe mulindeko malezi kuŋŋanya tekisoboka kati oyo asobola okujja n'asasula zonna oba n'asasula ekitundu ebitabo tumubiibyo biri awabiyinza omuzadde okujjako ensi okugjako nga bantu tuli bakyamu bukyamu siraba omuzadde natambula naye mu nasale ntambudde naye mu primary ntambudde naye ku olevu kati ali elevo olinayo kyasomera okusanga obuzibu mu style oba Mwangelina zigiye ekyokusatu mwami Kanaala ayagala okutandika omulimu guno kuba tunoonya mirimu naye abamu bayitako nga waali asobola okubaako kyakola asobola okukubuuza amawulugezi tugakuwera bwereere kameragera tubakwana ffe twamusasula ajja kujjaga nti na miliyoni 5 Moses ayinza omwana muganda naye kati miliyoni 5 zikyatandika kinze nga nti salina entwala 5 kakati oyo ajja netukugula olina sente meka miliyoni 2 kale katuyambe tunakwebyo tugamba zotunda zolisa zotunda oyo ngaatandika omwana ajja nga alina eziwera n'omuwa discount n'agenda n'atandika n'omubuulya ekintu kiba kikola bakuba nti bwetukuwa tuga ntunda mumulo gwaffe
oli kalisi yagala okubisa emirundi ebiri tojja kutunga wekalisi ajja kuvayo ajjabulwa so bwe tukumanya ng'oli empigi twagala abantu ab'empigi baguleeyo kubanga era senda kuwatuko so nolwekyo sebo agula naffe akola naffe tumuyamba tumuwa amagezi amasomero tubeerayo ate ku pts baba basisinkanye nga essomero lyaffe batuyita tugenda tutwalayo ebirabo kubanga oli twako kyetumuddiza ku sente zazze amala ebbanga ng'akola ki atuwagira tujja kutwaliza bya mitwalo 10 yasinze mu kubala kumuwayo yasinze minisitule kumuwayo nga n'abazadde balaba nabo bategeere n'abayizi bategeere nti ensi eno yakulugamya choice abaana bonna amagezi bagalina kyomuteekamu eringa ensi kyogiteekamu kyojja okujjamu siga obukyayi ojja kufuna bukyayi siga obukumpanya bujja okufuna naye katuuka education abaana ng'omutaddemu ssente notamba ku mafuzi muteekamu n'omugoberera abamu agenda mu siniya 1 omuzadde mulirabo omwana ava mu siniya temumulabangako so ng'omuzadde okwakagana n'omusomesa era ne bakulya kanaalo yandibadde mugezi naye ebitabo talina kanaalo yandibadde mugezi naye agobwa nnyo bafiisi kanaalo yandibadde mugezi naye wano yeetaaga okuyambibwa kanaalo we bamugulira akatabo k'okubala ne mukwatagana kanaalo n'afunaye bwaka gwakola n'agenda ow'omusomesa kubanga omusomesa naye akulabako n'omuwa mwana oyo munyambire tayinza kufaanana wa sentini yamutwalayo n'asigala kakasebo nga maliriza abazadde naffe kyetuyinza okukola kwe kubaleetera ebintu biri ebibuubira bwebulisi nga tubijje mu kampuni ebikolezi ne tubibawa ku miwendo emituufu ne tubawa ebitabo ebituufu mwe abazadde ne mukola fiizi neziwaayo ne mugoberera abaana ku masomero abazadde mbeebaza n'abasomesa mukozi omulimu omunene obulungi bw'eggwanga lino naye abazadde tuyina ekizibu nti omwana tumutwalayo omwaka nga gutandika bw'oba mufunye omukisa omuzadde n'alabikako nga guggwako oba n'atalabikira ddala okuva mu Q1 n'alabika nga ali mu Q7 n'atalabika okuva mu senior 1 n'alabika nga ali mu senior 4 6 ekyo tikiyinza kutuyamba mumanye abazadde basewo ne bannyabo nti abaana bwe muteekamu ssente eyo bizinesi yammwe mwe mutoola capital ne muteeka mu baana akoze bizinesi kubanga tugenda girabirira sebo nnyabo togikola n'olwekyo omwana ono mugoberere wuliriza abasomesa gye bamugamba gye bakugamba kubanga batendeke bamanyi mukwatire wamu omwana oyo ajja kutuuka gyagenda basebo ne bannyabo batuwuliriza program ng'asinaba kugendawo mukadde wa n'ekibuzo kyembale njagala nkubuuzeeyo otugambye waliyo ebitabo ebituufu ekitegeeza waliyo n'ebitali bituufu ebituufu byebiriwa n'ebitali bituufu byebiriwa kakati sebo ekitabo ekituufu ebitabo bino byonna nga bw'obiraba kampuni zijja n'ekitabo kakati ono omulaba Longhorn Comprehensive Primary School Atlas omuwendo gugwo ogulaba kwe guli n'emabega eno akulaze n'ebimukwatako kakati kino kitabo kituufu kakati waliwo ebitabo ebirala byokusanga ebirala biriko ssente ekyo ekitabo bakikola kati batulagira ebitabo ebisinga okujjako abatani bakubayo bibeerako ssente nakweziri oli n'amanya kakati nguze UNEB wuuyo ne siri yaabwe yeeyo ekitabo kyabwe kituufu kakati abo bagenze mu dduuka ettuufu naffe ate tuteekwa bijja mu batunzi abatuufu Longhorn St. Bernard ono MK n'abalala kakati ebitabo ebituufu mu maduuka bibeeramu ate n'ebirala obiraba oyinza okibala kya physics nga ddala ekifaananyi ebifaananyi omwana tayinza kubiraba bwebeera gulaafu nga ne gulaafu tayinza giraba kati omwana oba omuwadde butwa bw'oyinza okulooza nti osevinze ssente n'ekyoguze mu kitabo kituufu tojja kuganyulwa so ebitabo ebituufu mu bookshops eziyitibwa bookshops ekintu kinayiga kiwansomesa kyenasingira ddala okukwata waŋŋamba ekitabo watusangako kwaya 3 n'omubuuza kwaya 3 kitegeeza ki ekigambo ekyo nakiwuliriza ate nakati nkyakejjusa kitabo kino kiraba kakati ekyo eyo 288 pages kyatala buli kwaya eteekwa kubeeramu empapula 96 pages kakati kino kitegeeza time the 3 the 288 kakati kino nebunga nti yagala kubala lupapula ku lupapula empapula ezo ezirimu zeezo naye oli bujja kyakola akola obukozi akwata kapapula ngaakubako nti ekwaya 2 era bwegamba nti kino kyakasanvu ginonga nti awakirebe ku 5 nti oba kyalinya muga nti olina okindetanga kiweranga ekyange nja kino nja kikuwera bwereere kuba liba tiriwera
kakano olwekyo kirungi nnyo nti bw'ogenda mu bookshop bw'obuuza ng'oli akola mulimu ng'agwagala ajja kubuulira ekituufu era ajja kubuulira nti kinalese kyekino kyazino kiri kyaziri weerondero naye ng'otegedde n'alyagadde okumanya bitabo ki ebyenkizo omuntu byali badde mostly abagenda mu secondary kwa guno omwaka abaana bagenda kuyingira bangi secondary batusuubira bantu emitwalo egiswa mu nkaaga bakoze primary 7 yes kakati ssebo curriculum bagitegeka erina amasomo gotayizaga kubanga omusinga mwana wabatabanava kwabula nti yakutwala kino neeramu ennyinnyonjera kino naye kakati okuyitiramu amangu olina zino eza bulijjo okubala oluzungu ebyafaayo geographiya byafaayo history katugende mwekikuba kati abantu okimanyi English, mathematics, physics, chemistry, biology, CRE, yeddiini kakati abo tugenda bweteyisira bwekirinda 12 ezo ateekwa nomutandikwa ezo zonna azikoleezo zonna azikola naye kakati amasomo ekyo gakola olwokuba nti omuzadde ayinza obutasobola ebyo byonna zino basics nga tozisala science ezo yino zitwala zino physics, chemistry, biology, mathematics then oteekako n'oluzungu n'ebirala naye ffe bwajja wano mugenda kutana bwaba tibamuwadde list tumulaga nti ebitabo ebiri basic bye bino omuzadde n'asobola okugenda obulungi kakati dictionary definitely bajja gimusawo dictionary nazo zirabye Cambridge ebbeeyi yaayo ndala Oxford ebbeeyi ndala lwaki kakati omuwendo gusobola okwawuka kuba abakozi baawufu naye kakati dictionary eno giraba nnene bulungi eriko ne CD yaako ya 448 ebeera esoboka kakati ate ebeera n'akatono CD yaki anti kakati sebo omulimu gwa digito asobola bulungi okujja n'ateeka mu kompyuta ye n'alaba kakati ekyo bajja mwetagisa atlas ya secondary ateekwa okuba nayo ebyo byo ateekwa kugenda nabyo muzeekiriza mbuzeeko Angelina dakiika emu ate nkugire Angelina oliyo otya mwampita Moses Kanaala Angelina Lwanga weddira ki oli mukima ab'enkima bafunyi wamambadde neebuuza bakojange bamutaza kafeero be bano kati badde sinakitegeera Angela njagala otubuulire owulira otya nga taata yakwata erinnya erya kampuni erinnya lyo naliwa kampuni zammwe mpulira bulungi nnyo era nze nga omukozi kinzizaamu amaanyi oli mukozi mbadde manyi oli director kati ku mulimu guno nkusanze gwe uli ku reception emirimu guno abaana abawaka mukola mu bizinesi z'abataata bamwe mwepangira ku bakozi abalala gwe weeyisa otya nze omulimu bamukozi ewaka gye mbeera omwana era amateeka gawa abakozi bonna ekyokuba muwala we kijja tuli waka kijja muli waka era ne bwe guba musaala abaana bafunamusaala eramu bazikirira olaba kubona omwana wange sijja musasa ku yunivasite wasoma ki oli muna mawulire kati osuubira dde okutandika okukola ku radio oba ku tv oli ku byabulamu kamako omukisa atuli twogerako muzeeyi twanga tumalirize tusigaze na kino njagala otubumbabumbe programu basebo abakyano 44 miracle center njagala okwongera okubeebaza kubanga nankubadde muzze wano ebyenjigiriza mubirwaniridde nnyo ate nga nze kubuuza kwange niba kulimba nti musinga okozeemu ki emyaka gyange gisinga nti maze mubuuliza kuba nasooka n'ensomesa nekolako walala nekijja mugina okubulamu bwange obusinga munange kusomesa abazadde basebo ne bannyabo batuuliza n'abalaba puroguramu eno okukola bino byonna tugenderera kwagazisa bantu kusoma bitabo amagezi gonna gali mu bitabo nabyo bitwogera swangude namutuukanaala singa naffe nzibabiteekaawo ebyonnola mu kusoma oyiga ebintu bingi naye weezamu nekigamba nti weebuuzanga mu byokola
nsanyukira nnyo omuntu ajja mu kusooka n'abuuza wa musajja mukunaga abantu munawakule tulina ekitabo kya Luganda kimwalese waliyo ekifo ekyazze wabaddeko ebulaaya watuleeteddeyo ki wagenzeko ebindi olina ekifo ekiwaleese kisomanga kubanga ebitabo ebyokwekulaakulanya erifa abantu abakulu birina bingi ddala oguli omuyizi nabwandi badde olina kukyonyongerako mu byokola n'oyongera okumanya waliwo ebitabo ekijja okukyala ebirungi kakati mukukanala kana kino kikugaomuyizi mulungi okwata okutereka tekitegeeza bugagga omutereka mpisa okutereka si bugagga okutereka mpisa nti bwenzijja wano buli wenzigulawo oba buli wenzijja mu kibuga Angela ateeka okumanya nti alinayo $5 oba 10 ate akawunti eryawazi yateekedde ddadi alina bwateeko zifuna ebyo sijja kugenda sibula tugendeko mu kitundu ekyokubiri kubanga programu kiyinza kugimalira wano obwongo bwokyatuwa ffe nga abatalo 44 n'abalabi baffe bukyali bungi twagala kwebaza ku kitundu kino kyotuwaddeyo tugendako mu kitundu ekyokubiri okumanya programu eno gituusa tujja ku ntikko munnayuganda aganyirwa atya mu programu eno abali ku channel 44 abatulaba abalungi abagalwa ekitundu kyaffe ekisooka tukikomezaawo tugenda kuddayo okwogerako ne Angelina mukadde waffe ono atulage bulanki zino endala azitambuza atya ye ng'omuntu lwaki kampuni ekyusa amanya ku ddala eddala nze Moses Kanara nkoza ne Brian Senkumba mu studio wabeerayo Akram Buyo ono Moses Mulindwa agenda kwera kasalawo abantu ba Kampala Central B mbaga z'ekiseera ekirungi tusinkane ku Lwokutaano